Mu linnya erya Paati n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu, amiina. Ayi Mukama Katonda kitaffe, kubanga ye ggwe Katonda abeera naffe buli kaseera. Tuzze mu maaso go nga tukuwanjagira, tukwetaaga Mukama Yesu naddala. Tulina mikwano gyaffe, tulina baganda baffe bonna abatugoberera. Mukama Yesu yongera okusinkana obulamu bwabwe, yongera okukwata ku bulamu bwabwe, yongera osumula ebyabwe byonna. Mukama Yesu batugoberedde wonna, batugoberedde ku Facebook, batugoberedde ku YouTube, batugoberedde Mukama ku TikTok. Mukama Yesu yongera okusinkana obulamu bwabwe, emirimu gyabwe, amaka gaabwe. Mukama Yesu byonna tubiteeka mu maaso go, kubanga ye gwe Katonda asobola, tewali kikulema. Buli mbeera zonna, buli kyonna kye bayitamu Mukama Yesu mu lunaku olwaleero, mulimu abamu emirimu giganye, mulimu abamu abakama baabwe bakambwe. Mukama mulimu abamu obuganzi buganye, abamu bafuna ssente ziyita buyisi mu ngalo. Mukama Yesu byonna bisoboka. Olwaleero Mukama Yesu yongera otuuka ku bantu abo, yongera okubataasa, yongera okubayamba, kulukuta mu bulamu bwabwe, kulukuta oleetewo enjawulo, kubanga ye ggwe Katonda abayamba. Mukama Yesu fuga mu bulamu bwabwe, fuga mu byabwe byonna. Mukama Yesu mu ggwe tewali kigaana, byonna mu ggwe bisoboka. Yongera okutambula mu bulamu bwabwe Mukama. Mukama yongera ofuga mu bulamu bwabwe, yongera obbakwatako obasumule mu mbeera zonna, yongera okukwata ku bulamu bwabwe osumule byonna ebibadde byagaana, kubanga ye ggwe Katonda. Mukama Yesu fuga mu bulamu bwabwe, yongera okutambula mu bulamu bwabwe, tambula Mukama baabwe. Mukama yongera okukwimusiza abaana bonna abali ku kyeyo, abali mu mawanga g'Abawalabu, bayita mu mbeera ey'okunyigirizibwa, naye Mukama tewali kigaana gy'oli. Yongera okutambula otuuke mu baana abo, yongera obatambulamu basinkane embeera zonna ezibadde zibanyigiriza. Mukama Yesu basinkane, osumule obulamu bwabwe, sumula ebyabwe byonna, sumula byonna ebibadde byabasiba, sumula byonna ebibadde byakwata obulamu bwabwe, sumula byonna ebibadde byasiranya ebintu byabwe. Mukama kubanga ye ggwe Katonda atalemererwa, ye ggwe Katonda abeera nabo. Mukama Yesu fuga mu bulamu bwabwe, fuga mu byabwe byonna. Mukama Yesu abali mu Uganda, Mukama Yesu abamu banoonya emirimu, abamu balina emirimu naye tegitambula, abamu bye bakola tebitambula. Mukama Yesu naye tukimanyi nti mu ggwe tewali kigaana, byonna mu ggwe bisoboka. Yongera okutambula Mukama, yongera okubasinkana. Mukama sinkana abantu abo, Mukama sinkana abantu abo. Mukama Yesu manyi nti mu ggwe tewali kigaana, byonna mu ggwe bisoboka. Mukama Yesu kwata ku bulamu bwabwe, kyusa obulamu bwabwe, kyusa ebyenfuna byabwe, kyusa famire zaabwe, kyusa Mukama Yesu emirimu gy'emikono gyabwe. Abamu bakwata ssente ziyita buyisi mu ngalo. Mukama Yesu kubanga ggwe Katonda, yongera okufuga mu bulamu bwabwe, yongera okufuga mu bulamu bwabwe. Mukama tambula basinkane, tambula basinkane, tambula basinkane. Mukama bonna abatugoberera, bonna abasubscribers ku YouTube channel, Mukama bonna abatugoberera abo, Mukama Yesu twongera obateeka mikono gyo. Mukama Yesu yongera okufuga mu bulamu bwabwe. Mukama bonna abaana ba Katonda bonna gye bali, Mukama Yesu tubayimusa mu ssaala, naddala abali mu mawanga g'Abawalabu. Mukama abamu bali mu kutya, abamu bali mu kufa, abamu bali mu kubonaabona, bali mu kunyigirizibwa, naye manyi nti mu ggwe byonna Mukama bisoboka, byonna mu ggwe bisoboka. Mukama tewali kigaana awali ggwe Katonda. Mukama omusaayi gwo gwayika guyiike mu bulamu bwabwe, omusaayi gwo gwayika guyiike mu famire zaabwe. Mukama ku musalaba wawangula byonna, ku musalaba tewali kyalema, byonna byasoboka. Mukama Yesu n'obulamu bwabwe butereere. Abalala bafuna ssente nga ziyita buyisi mu ngalo, buli lwe bakwata ssente zifuna ebizibu. Mukama olwaleero yongera obateeka mu mikono gyo, yongera Mukama okubasinkana, basinkane ofuge mu bulamu bwabwe, basinkane ofuge mu byabwe byonna, basinkane obawanguze embeera zonna. Mukama kubanga ggwe Katonda, Mukama kubanga ggwe osobola byonna, tewali kigaana mu bulamu bwabwe. Yongera otambula Mukama, tambula basinkane, tambula basinkane, tambula basinkane. Tewali mbeera esobola kugaana awali ggwe Katonda. Fuga mu bulamu bwabwe olwaleero, fuga mu byabwe byonna, kubanga ggwe Katonda. Mukama tambula, tambula Yesu, tambula Yesu, tambula Yesu, tambula Yesu, tambula Yesu, tambula Yesu, tambula Yesu ng'otuuka mu bulamu bwabwe. Tambula Yesu, kwata ku bakama baabwe. Mukama waliyo abaana ababanja ssente zaabwe, si mwezi gumu si ebiri, mulimu abanja emyezi 5, mulimu abanja ebbanga eriwera. Mukama Yesu nga tebabasasula, naye Mukama olwayo tubalangirako ekisa, tubalangirako ffe babasasule. Kkiriza ggwe ali mu kundaba, kkiriza ggwe andaba. Olwaleero Mukama akuteekako ekisa, otandika okusasulwa ssente z'obadde obanja olwaleero omwezi guno nga tegunnaggwako, balina okuba nga bazikuwadde. Kkiriza, langirira, langira mu kaseera kano Omukama oyagala akole ki? Langira mu kaseera kano, gamba Mukama
sente zange teziddamu kufuna buzibu, sente zange oluzikwata zirina okukola ekyantwa ekizinfunisizza, byonna ebibadde bizikwata, byonna ebibadde bizoonoona, byonna ebibadde bizibba, okuva olwaleero mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, kkiriza nti wakigaana, byonna bisoboka, byonna bisoboka. Omukama wuyo akyusa obulamu bwo, Omukama wuyo akyusa obulamu bwo, byonna ebibadde bitwala ssente zo, byonna ebibadde bibba ssente zo, byonna ebibadde bikulwaza, nga buli ofuna ssente wakabalwala, nga buli ofuna ssente wakabafuna obuzibu, nga buli ofuna ssente wabaawo ekigwawo, olwaleero mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, gwali mu Uganda onoonyeza omulimu gubuze, kkiriza nti kati ogufuna, kkiriza nti ogufuna, gugwo omulimu, Omukama agukuwa, gugwo omulimu Omukama agukuwa. Omukama wuyo akuteekako feva, yonna gy'obadde ogenda wali tebakuwa mirimu, naye Mukama akuteekako feva, feva eyo ekufunisa omulimu, ekuteekako obuganzi, obuganzi bw'Omukama buubwo, bukka mu bulamu bwo, bukka mu bibyo byonna, bukka mu bulamu bwo, obuganzi bw'Omukama, obuganzi bw'Omukama, tewakigaana. Abadde n'ebirwadde mu lubuto, wuyo Omukama abisumula, abadde baloota abagenyi b'ekyo, abadde baloota ebintu nga bibakozesa, mubadde muloota muli mbuto, mubadde muloota muyonsa abaana, mubadde muloota mulera abaana, mubadde muloota mubbibwa, abamuloota ensawo zammwe bazibba, babamenya amaduuka gammwe, abadde bakola ku mobile money nga babamenye, olwaleero Mukama Yesu wuyo abakuttwako omwoyo gw'okubbibwa, abadde baloota nga mugwa mu binnya, abadde baloota nga bamuli magombe, abadde baloota abafa nga babayita, mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, Yesu wuyo abasikayo abajjayo, mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, vaayo gyonna gye bakuteeka, vaayo yonna gye bakuteeka, mugaloota agagakyamu agali gakusiranya, nga buli oloota abagenyi b'ekiro, byobadde okola bifa, nga buli oloota ebintu nga bikozesa, nga buli kyobadde ogezaako kifa, naye olwaleero mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, obadde oloota ente nga zikutomera, n'olaba nga obulamu bukyankalana, n'olaba nga oli mulwadde, muloota ebirooto ebikyamu, naye olwaleero mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, Yesu wuyo akusumula mu mbeera ezo, Yesu wuyo akusumula mu byonna ebibadde bisumbuwa obulamu bwo, Yesu wuyo akusumula mu byonna ebibadde byakwata obulamu bwo, olwaleero mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, waliwo abaloose ng'ebintu bibatuga, nga balaba ebintu bibatuga, nga waliwo ebibagoba naye nga tebava mu kifo. Mukama Yesu olwaleero mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, Yesu yongera okubasinkana, abamu balina endwadde ez'omu lubuto, abamu balina ebizimba, abamu balina kansa, mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, Yesu tambula mu bulamu bwabwe basumulule. Mukama kkiriza Omukama wuyo akusumulula, kkiriza Omukama wuyo akusumulula, kkiriza Omukama wuyo akusumulula, olwaleero mu mbeera zonna ezadde zakwata obulamu bwo, waliwo amaanyi ga Katonda agakusumulula, mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, waliwo amaanyi ga Katonda agakusumulula, Yesu wuyo akusumulako byonna, buli kyonna ekyali kyakwata obulamu bwo, buli kyonna ekyali kyakwata ebibyo, mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, waliwo amaanyi ga Katonda gaago, waliwo amaanyi ga Katonda gaago, waliwo amaanyi ga Katonda gaago, gaago gasumula obulamu bwo, gaago gasumula byonna ebibadde byasiba obulamu bwo, olwaleero obulamu bwo buteebwa, obulamu bwo busumulukuka, byonna ebibadde byakukwata, byonna ebibadde byakusiba, olwaleero Mukama wuyo abisumulula, waliwo amaanyi ga Katonda gaago, gaago amaanyi ga Katonda agasumula byonna ebibadde byakwata obulamu bwo, byonna ebibadde byakusiranya, byonna ebibadde byayonoona obulamu bwo, olwaleero mu nnyeri ya Yesu Yesu wuyo akusumula, Yesu wuyo akusumula, Yesu wuyo akusumula, waliwo amaanyi ga Katonda agasumula, tewali kigaana gy'oli, wonna wooli, wonna wootulabira, wonna wootuwulirira, olwaleero mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, gwali ku YouTube tukusabira, Omukama wuuyo gwali ku YouTube ng'otugoberera, otulaba, olwaleero mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, waliwo amaanyi ga Katonda gaago gakusumula, waliwo amaanyi ga Katonda gaago gakusumula, waliwo amaanyi ga Katonda gaago gakusumula, mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, waliwo amaanyi ga Katonda, amaanyi ga Katonda gakusumule, mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, waliwo okwagala kwa Katonda, waliwo ekisa kya Katonda, ate batalina feva, ate batalina mekisa, Omukama wuyo akugulawo emikisa emijja, ate basibira mu biyumba, ng'oloota oli mu bifulukwa, oloota ozze mu kyalo, oloota olina ebirwadde ebikuluma, olwaleero Mukama wuyo abikusika mu byonna, eyo mu kifulukwa gye baakuteeka, Yesu wuyo akuggyayo, egyo badde baakusibira, Yesu wuyo akusikayo, olwaleero mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, amaanyi ga Katonda gaago gakuggyayo, amaanyi ga Katonda gaago gakuggyayo, mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, waliwo okwagala kwa Katonda, waliwo ekisa kya Katonda, kikyo kikusumulako byonna, byonna ebibadde byakwata obulamu bwo, bibyo bikutta olwaleero, mu nnyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu, waliwo amaanyi ga Katonda, gaago gatambula mu bulamu bwo, gaago gatambula mu bulamu bwo, tewali kigaana awali Katonda, byonna awali Katonda bisoboka, kkiriza nti olwaleero n'ebyo bisoboka, abadde babanja ssente, Omukama zizo azireeta, bamalayika babakwata kuba babadde babanja, nawe abadde babanjibwa Omukama bawa ssente ezisasula, amabanja gonna gakuta, abadde babanja ssente nga tebabasasula,
olwaleero Mukama akusasula zizo sente bazireeta mu nnyirya yezo omwana Katonda omulamu bene badde byabasiba bibyo bikomawo bene badde byabasiba bibyo bikutuka bene badde byasiba sente zammwe bikutuka bene badde byasiba kisa gyammwe gibyo bikutuka mu nnyirya yezo omwana Katonda omulamu amaanyi ga Katonda gawo gakujjayo gakujja mu busibe gakujja mu mabanja gakujja mu butaba na mirimu gakujja mu kunyigirizibwa gakujja mu kufiirizibwa nga bwe kyokola kifa gakujja mu kufa gakujja mu birooto ebyo by'abagenyi by'ekiro gakujja mu ebyo ebintu ebibadde bikozesa buli kaseera nga buli oteekawo oluba weebaka nga bikozesa olwaleero mu nnyirya yezo omwana Katonda omulamu aba bateekebwako emisota buli weebaka olaba misota otambula mu misota wuuyo Mukama akusikayo amuloota ebintu byonna muloota ebyakovu muloota ebisaanyi muloota ebintu ebyo ebintu byammwe byonna bibadde byasirana ebimu byekulula ebimu byaliibwa tewali kikyeyongerayo naye olwaleero mu nnyirya yezo omwana Katonda omulamu yezu wuuyo akusikayo yezu wuuyo akujjayo yezu wuuyo akusikayo ovaayo mu nnyirya yezo omwana Katonda omulamu Mukama akujjayo tewali kirema awali Katonda tewali kigaana awali Katonda Mukama akujjeyo Mukama akusumulule mu nnyirya Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'eky'Omwana n'eky'Omwoyo Omutuukirivu nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amina. Omukama w'omukisa bakuume abatunuuliza amaaso g'amakakama abasaasire akyukire gye muli abawe emirembe. Ekitiibwa kibe kya Patri n'eky'Omwana n'eky'Omwoyo Omutuukirivu nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amina. Kale baana ba Katonda tubeebaza mwenna abatugoberera ate nammwe mwenna abasobola okusheeyalingako ne bannammwe okulaba nti basumulula bava mu mbeera ebirooto byonna bye badde oloota wenyigiremu. Saba Omukama ajja kukusumula, saba Omukama ajja kukujjayo. Bw'olaba toweesabira wekka, sabira ne banna abali mu mbeera eyo. Bw'olaba ng'onyigirizibwa mu kiyumba, bw'olaba nga sente ozifunika, bw'olaba nga sente buli ozifuna zifuna ebizibu, olwaleero langira olwaleero gaye Mukama ebyange byonna bitereera tebidda mabega. Ogenda kulaba ekisa kya Katonda, ogenda kulaba Omukama ng'akola mu bulamu bwo ku bwa Yesu Kristo oyo Mukama waffe. Amina. Gw'atannaba ku subscribing, you subscribe ate osobola oteekako ekigalo n'olayikinga n'akade n'okanyiga esobola okuba tutambulira wamu n'osobola okuba nga bwe kye tuteekayo osobola okuba nga okifuna ate n'oba ng'ofunamu. Wabula kye mbasaba kyonna kye tutaddeyo kirabe Omukama agenda kusumulula obulamu bwo, Omukama agenda kukyusa obulamu bwo, Omukama agenda kutereeza amaka go, Omukama agenda kutereeza omulimu gwo. Gwali mu kiyumba ky'omuwalabu ng'onyigirizibwa tebakutwala nga muntu, byonna bigoberere. Saba wamu naffe olangire omukisa, olangire feva, olangire obuganzi. Ogenda kulaba nga bakama babadde bakuyisa obubi batandika okukwagala nga ne byokola basiima okuva olwaleero. Wabula naawe Omukama mukolere ekintu kimu, vidiyo eno sheyalingako ne banno obasinkanye Katonda. Abanyigirizibwa abakaaba abalina ebirooto sibagaana osobola oteekako comment ne twogera ne tulaba Omukama kyayinza okukola, oba osobola okusindika ku WhatsApp kuba ennamba zibeerako then ne twogera ne tulaba Omukama bw'asobola osumulula obulamu bwo. Mu nnya lya Patri n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutuukirivu. Amina. Stay blessed. Omukama bawanguze.